mchala uyo nechito na aina mchala muimbi. Omukwano temu bakuwalirira. Kono weka tokalinda kusabana. Nalaila alinumba kono ajamaze kulama. Ngankula bila be wandisabanji na yenga tebankolela. Abalala bakulemesa simbi na yenga tebindya kale. Paka rena kufuna omwami omulungi alimu byenetaka. Gamazimu mchala aina eddoboozi eddungi oba bulijjo yeekwese wa kyo kinkanzeemuko kinkanzeemuko nakangibwa kubanga nze ndi muntu mukakamu ate ayagala buli abantu ate afaayo afaayo eri gwayagala musajja mulungi musajja muwanvu musajja nhambo musajja amanyi how to approach a lady nyamdirine Beauty and cosmetology. In department, elimdi mu hairdressing and cosmetology. Chegeza nkwasaganya byenviri manchi wapedi chuwa bichi. Atugene massage byona. Eh, massage. Ngatontu se wenjagala. Massage ngokola full body over. Chona chobo yagala kwanga nze ekimanyi. Tuli mu center amazima ngo gali nti chintu cho chintu chon chitebya. Cheka byo bi watu mezera cheka byo singo kwagala. Singo kwagala. Nera chemanyira osobola kumfumbira ke bisinga kawo. Ni mufumbi mulungi ni wangu badenye na mulaifu ya malala na imanyi kufumba. Ha chenauli la kwe ya basere bukatinga. Rema rema tawe kitawe kera muza. Ye oli wa dembo kumpelekela. Oli wa dembo kuwelekera. Ninga sya manyira bintu bya masuti ebyo. Osobola kufuka ne manager bobo inamu. Kya manager? Talent yonjagadde. Katonda bwakuwa omuntu kosimye kibanga ekiroto. Namutunuulira nga yenna omwebulira era akusanyusa.